Engero zituyigiriza ebintu bingi mu bulamu obwa bulijjo, naddala eri ggwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula. Olugero lwa leero lugamba, Ssebageya Nyonyi nga Namunye ali ku nju. Kitegeeza Namunye ayagala nnyo okubeera ku nnyumba. Bwe mugeya ennyonyi ng'ali ku nnyumba, byonna aba abiwulira. Tetusaana kwogera bubi ku muntu nga waliwo abantu be abayinza okumutuusaako ebiba byogeddwa. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga, teekawo ekirowoozo kyo wansaawo, ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo, awangaale omuteregga.